Sherita Namusoke amanyiddwa nga Mazzi Mawanvu y'omu ku bakyala abatabuusibwa maaso mu bakyala abakola ku TV ne radio olw'omukululo gw'akoze. Ono mukozi munnaffe wano ku Delta TV era byakoze ttomooni ng'ayita mu programs akola okuli okwanjula n'embaga ssaako ne mami eyakolamu. Sherita obulamu bwe okutuuka okukola tebwali bwangu kuba yakolako n'emirimu abasinga gye banyooma. Sherita buli kyakola akikozesa bumalirivu n'omutima gwe gwonna era y'ensonga lwaki afuuse kyali kati n'okwegombebwa buli amulaba. Mu African Woman wa leero tumukuleetedde ng'atubuulira ebimufudde kyali. Tuuka ate mu kusoma okumaliriza ate okusoma nekola bulungi atenera okweyalaa kitegeera ne bikyuka nga njagala ate mbeere nga nkuleereza abakyala wabula bwe nasaba nyo wakati mu kwagala okutuukiriza ebirooto bye kuba yayina bingi ng'akyali muto era ng'abaana abalala bonna bazadde boono tebaamujjangako liiso aleme kwonooneka nga kw'otadde n'omuyigiriza okukola era naye n'afuuka muwulize gye bali. Bazadde baffe batuuza ate naffe tuteeka mu baana baffe ne tutabeera kugamba ntaga okugamba nti bannange ate nga baana bange abaana bakwogeza ebikumbe era kwogera luzungu tusobola ogendako kale n'omulembe katono naye tena katonde kukuwaza mu nsima zaffe abantu abaana uganda bakala abantu ekyo ntiko okusobola okwenyejenga abaana. Wakati mu kukola ebizibu ebikubeeramu ne Sherita yasisinkana ebizibu bingi gamba ng'ebyobutasasulwa naye olw'okuba yalina ekirooto kye yaguma kuba yalina ekiruubirirwa. Naye olw'okuba nakikkiriza saatumanyira ssente ayita mu kaseera era nawo nasooka kukola kubanga kyekana y'emyezi nga munaana wabula yadde Sherita azze afuna okusomozebwa okw'enjawulo mu mirimu gy'akola agamba alina ebirungi byafunyeemu era yatandikawo ne saaluuni ng'atunda n'engoye z'abagole mu Sherita Bridal World era singa omwana omuwala yenna anaatandika okukola yeenyigire mu mirimu gy'ayagala era gy'awuliriramu emirembe emikisa gy'okugufunamu giba mingi. Kyenjagala kyekintu ekikolakyagala so emaze okusakusawa okumeza ekiro kiraba kyo kirungi kikukola ekintu ky'oyagala kubanga bantu bangi bali mirimu egy'enjawulo tebenjagala nanokusokatagalaeokwatamba nyamanikwana atakusezaenjawulo era oyimanira kyeneetaga abantu nagenda okwekanga aeeokwatako student nakamusomesa. Bw'atyo abakyala n'abaana naddala ab'obuwala abasibiridde entanda nga yaakukola wamu n'okuba abagumiikiriza okuba n'empisa amazima n'okukozesa obulungi ssente nga bye bimu ku byama ebifuula omuntu ow'ettutumu.